bakazi bannaffe. Obwalumu abantu abasingana tulina obogerako. Naye waliwo n'akaseera k'otuuka ng'olina kwebalirira. N'osooka weepimaapimamu okwebalirira kyentegeeza. Waliwo ebintu byeweesibako ku munnwe. Banaye twesiba nnyo ku bantu. Olumu nze nnyina ebintu byetandise okuzuula ng'anza nti Kaduuka. Bana eno gye twagenze okukolera enkuba etonnya. Naye twesiba nnyo ku bantu. Ate ogwo gufuuse omuze omubi. Omani yagamba Zahara Toto nti okufuka ku buliri yafuukira ddala mwana muto. Omanyi abakazi bano bagenda ne beesiriwaza. Agaana akwatala atandika okweteekamu empeta ng'akyali muwala ne batandika okumukuva nga buto bamuzina nga ngoleda alinamu empeta ayambadde. Mwana muto n'akula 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 ng'empeta emuli mu matako. Kati beba abaana b'olaba ng'afuuka ku buliri ne bw'aba muntu mukulu. Si ku ago si mazzi. Okitegeera. Kakati waliwo empisa abawala abasinga wano ze tulina. Waliwo va kufa abasabuzi nga gwe mulimu. Waliwo omuntu gw'olaba nga taliiko wadde awagoma ne gwakutamira bukutamizi atunulanga babwe yali afumbidwa Anas kubanga nawulira nti wafumbirwako ekisajja n'okituuma Anas. Kisajja kyo wali okiyita Anas. Ne weegulira emmotoka, ne weegulira makeup, ne weegulira buli kimu n'otuula mu kamera n'olimba abantu nti bawa prop simanya akugulidde emmotoka. Kube mukazi watu gwe weeteeka mu ssente kakati njagala nkugulira enjawulo eri wakati wo ne Diana Nabatanzi. Diana Nabatanzi alike enjawulo za aina ebintu bina ebimulika ebitali ku bakazi ffenna abali mu nsi. Bana njagala mumpulirize bulungi. Kaabeza ge tulowooza nti yasinga obulungi talina mukisa Diana Nabatanzi gwali. Wano mu Uganda Diana Nabatanzi nga ne Remo omugaseeko Diana Nabatanzi ye mukazi akyasinzeyo okubeera n'omukisa mpuliriza bulungi. Ye mukazi yekka gwe bakwana ateekwanirangako musajja atetakwalibwangako musajja mwavu. Bwato olaba n'omulenzi omuto gwe muli mu mulemezaako nti amufumbirwe. In fact mwe muli mumusindiikiriza. Zahara Toto era waliwo naye keyizi atunulanga bw'olaba buno buno buno. Omanyi omuniyo nga gufulumya omuzi. Keyizi bw'atunula. Bana waliwo olumu lw'otunula ne ogamba bana lwaki abantu amute mwebalirirako. Oyo Diana Nabatanzi bakwana mukwane buli nsi gy'agendamu asasulirwa busasulirwa. Oyo kitegeeza akiikirira ggwanga ddamba. Nabatanzi ekimuganya okufumbirwa butatumenya mitima. Naye Nabatanzi ye muntu akeera ku machana agamba nti kati ntandise okufumbirwa n'afumbirwa buli musajja alina ssente wano mu Uganda. Naye mukazi wattu yeerekereza n'agamba naye omanyi kankole emirimu gyage otherwise wano abasajja bagenda kugwa eddalu. Naye kati Zahara Toto baamuteeka akaweta mu kasolo nga emyaka kumi nawo nga mukaaga. N'ayongera mwaka okumirangira ky'ovula ng'afuka ne mbukulu ali mu kufuka. Naye olumu. Olumu bakazi bannangeze mbagamba ebigambo bino lwakuba mwagala nnyo biwaka. Nyamwebalirire. Bw'oba olina omuntu gw'oyagala okulumbagana gwe tuli alina obugulu mulinga bwange mukazi watutategeerekeka. Mukyotala namunagaani. Sajja asooka yakulema obwana bukuzinyezinye obwana bukuyiseemu oyo Diana Nabatanzi. Naye bava ne bw'abalwasa era musajja ategeerekeka. Tetuganya oba yamuzina ne beekyawa tetwagala kumanya kubanga abakazi ffenna metutambuliramu. Naye se Diana Nabatanzi abasajja bonna banzina. Obalaba abasajja. Kukambia nake na kumacha na hatu famu na gama ati ayagalemu ni musajja ja. Matu bangi. Chovola manga she's always respecting herself. She's always giving a damn to fucking shit. Nye mwate muko wa kumuogela. Kumane nengatu wa muogela kecho na chifa kecho chari charu asa changu. Nye umwe sirieko. Sewa juli ya gwegu wa gamba gwengani. Panango obukazo obukopa. Obukazo obukasike mfuli neziko nanga mujoga. Katu buli kamera buli kaimira buli kamera Nabatanzi okakasa omusinga akusinga obukulu. Bana ebintu ebimu mubere bamazi nabagamba ono tuliwo abantu abampi bangi naye mwekaza oyogera amazima osinga Diana Nabatanzi akusinga obukulu gwe ola nange musinga. Bana ebintu ebimu mubere bamazima abakazi abasinga wano abantu muli bakulu naye kwekaza bwekaza gundi Zahara Toto okakasa omusinga akusinga emyaka gwe akakazi kakopa konaka kikinadde bannange abasajja nabo balabi toyambulikika tolina kabina nti bakukwagaleko kabina tolina figa kakazi katwolyawo just bigambo na kwekola ko banayo obukazi obupangisa engoye okwambala wano wafumbirwa kisajja kyona kitunulanga bwola baana seera wakituuma Anasi weolabyeko Diana nga yebaka n'omusajja nti alike erinnya ne bayita Anasi naye naye wenyini okimanyi waliwo ebasena kiwulenge bananga ateke izi kasajja katukayigo kukomba abakazi mmaguru kati konna
buli chekala bakalo wozaka imiridde na mukazi buli chekala kasajja katuko nakatwa akala butwa akazi mwedana mu musinga chimu obolo kuba mukazi watu bambi naye Diana Nabatanzi naye tandi ko tusibe kubanga ndoza tususse sikulimba ate wandiogera ko mtu mlana yegwe kakazi katwa akakopa kakazi katuke kwani de basajja kakazi katuka akala okukeba kakubana yo mukazi obwama nyiro okwegananga Diana mukazi watu naye mabi ate wachigwa sigwa mtu agama ne sente zokolo zikwela buli achievement joina mbula mugwe kugama maguru wezahala buli achievement joina nena wotule kuda omukazi takunyega takuogerako tegenye bana yo mukazi obwesimbe mpeta mata kwa katondo omulamu Bwatuna tuli ya Diana Nabatanzi basajja bayimirira nabo. Tutandikira ku anasige waliwe bakano kine sajja kifananga bola bo munyo gwembizi ngezala esindi ko mwana mazima ddala. Bana ya bakazi bana ya bamalaya. Tuli bamalaya nabagamba we are all malaya. Abakazi abali mu Uganda wanofe na tuli bamalaya. Ne munne waliwe enegerera je twegerera mu. Tuli bagereke. No gamba ono musajja tasaa kunzi na naye gola bo chazini bwananas. Uyo musajja ali anasi yenyini simanyo ga watandiko otia. Bakazi mwe mwepika namu. Neo na wabere kumukazi. Ata kulina bude. Gwota sumula deno kuhimila na. Bane ya matuwa kutunane bagama na eba fachi. Nze sika kasada anda watanza abakazi bazi. Abasajja bazi na nguiza no kuhimila kuwa deno musajja nungu. Nosobo Zahara Toto. Wali wata kumanyina haka sola hakati njini ya kwekati. Na andi kugami ntio eringa ya mwana mtona ya bana batuwa beda bazari waba inensolo. Nena tolina wadde konaka solo kakopa konaka konera maguru. Na otandiko okwogera kubakazi abayimiridde. Bantu banna Uganda mutandiko okwebalirira. Seriously. Eh? Iye gwoli na mukazi oli mjaja, iwe jaja okuze. Eh? Gwo toyinza nechiti kya bakazi to kirimu. Bana yanga wesibye ku mukazi. Every minute, every second, every olika kupa. Simanyina basaji na kubaba basaji la kubati mama nche bagala batu nuli deface. Na ye guwe ya mbulo mtu nasigala angabu gali. Beba na basaji ya bogela intangs na ulilanga afa. Nga sobe duwe kugamati furuma. Guwe inzo kwe ya mbula indaida la tanzi ya mbula ni mudao. Kabenze kenyini musi ufu wabu. Mwesua kwe tundira kumudala guwe inza kwe tundira kutoli na buoli. Okuja kukugela baku ambaza. Toli na sente Zahara Toto. Entona tono zoli nezi kubezao. Ne, oyo mchalo mulaba angabu afana na Diana. Akubirwa bukubirwa sisi musene nezigenda kwa akaunti na taina na chagabie. Ensobi zikolebwa abantu. Nzasika kasanti Diana Nabatanzi yagala kuluwa asanga amwagala gada. Na mazima aga, wallahi bilahi tallahi yali amukula. Na ye ngabu wamanyi wakule nyo mtu na itiro ya mbala kwa kondo munomu wako. Chisoboka. Ewe Zahara Toto gwe. Akakazi kagumye nguwa. Wanewe buliwe katu ulanga katandi. Kabuliwe katu ulanga. Zahara Toto mazima dala usio. Diana Nabatanzi kusinge miaka. Gwe. Igwe.